ekisinga okutawaanya abavubuka kye nazudde masturbation. Buli wamu ekyo kyo buli wamu kuba olaba noona ndaba oseka kize leka nkolere Katonda egyo emiggo mumanyi gye mugituusiza siriiko olaba ono ndaba naye kenyina akimanyi mulokole era akkiriza nti mulokole naye era weyeggalira mu kasenge n'abaako byako kino kyenkola saagala leka nkikole mugumu ogusemba baayiga neesanga nkikoze. Dayirekita w'essomero akuŋŋaanya bipaadisi by'abaana ab'obuwala n'abikola ki? N'abikuŋŋaanya nga bavudde mu gundi ezo n'abikola ki? Ne bamugiriramu kajuyisi ako. Abasinga okumasturbating nga bakozesa masimu bakozesa taabu so kati akwata kiri kye yalaba luli n'akiteekawo n'akola byakola n'amaliriza n'afunamu naye nga tamanyi nti bamufumbiza oba yeefumbiza ebisambwa. Kati yensi gye tulimu abazadde mbakubiriza tubeere bakalaativu eri abaana baffe. Kikuterawo waliwo omwana yaŋŋamba musuma nze manyi kye nakola natuuka ku levu nga katanda kange nkubyemu omufaliso nkubyemu ekituli. Waliwo yabiŋŋamba nange ekituli naye nga kitunudde sayidi eri bwekiti kigenda mu buwanvu nenkigogola bulungi nnyo nenteekamu akaveera bulungi nnyo nga ntaddeko supagulu nteekamu ebizigo nga ngenda tandika ne mugamba wangi amugamba nti kituufu ndi mutabani wa sitaani naye sikkaanya na ebintu ebimu kitange byakola apu amugamba va mu nyumba yange ngenda kuyita omuliro fire mbu apa emugamba toyogera ku bya muliro. Obulamu bunyuma, obulamu buwooma. Ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima. Wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze Musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 bisatu nkaga mu 7 bisatu nkaga mu 2 oba noti 772 lwenda chenda mu mwenda noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka nanzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather. Kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya. Yoshtech Services bw'ova ku bano ogenda kuwanga tto. Yoshtech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo. Yoshtech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya internet
internet. Kiyite Cyber Security Services era nga bakanika ne computers. Bano nakugambye bannakinku mu technology era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne teknologiya tukwaniriza. Oyagala cloud services, network services oba software development, naawe beekwate. Basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church. Bakubireko ku noti 7 519 715 oba noti 787 996 Yosh Tech Services, empowered by innovation. Alright, tubaniriza mwenna abali ku mikutu ginebiri, leo tukoledde ku mikutu ebiri, abali ku Unique Media, mbebaza, then n'abali ku mukutu ogwa Rise Church International Ministries. Nakasajja wetuli okulaba nga tetubaweereza bulungi nnyo nyini ddala. Uncle Eli, ye Eli? Uncle Eli yali on the ones and twos. Abaana mweyagalidde mu Katonda. Uncle Eli, then Roland Selima ku kamera okulaba nga ate buli kimu kitambula nga we kirina okutambula. Kale, omusumba namwe omukisa asooke abeyeyanjule, naye na si kweyanjula mumumanyi ababuuzeeko, then tulaba ati we tutandikira. Sanyiso kubalabako Mwami Sami tubadde tuwogera ku simu nga bikutwalaganye eno nange bintwalaganye eno ne twebaza Katonda nti tufunye omwaganya kulaba nga tuddamu okusisinkana sebo. Yes, bigenda bitya. Si bibi sofa tukkiriza Katonda webale tukyalirako. Bulijjo omulimu ngulaba. Omulimu mulungi. Omulimu mulungi. Tukkiriza Katonda. Siima. Esebo. Webale butatuswaza. Anti awo obeera ng'olina by'okoze ebirungi n'ataakusabira agamba bannange omwana twamusabira webe naye ng'omulimu ogenda mu maaso wano ngwagadde nze ng'omuntu. Twebaza Mukama. Ekirala nsuubira abatagwagala baba balogo. Eba tebaagaliza bwagaliza. Awe nasembo etututemu akabanga ge mazima. We nasemba okubeera naawe wali oŋŋamba ku bubaka bwe wali ofunye. Watwalibwa n'owulira ekivundu. Abantu ne basiima. Naye olunaku olwaleero njala twogere ku bintu biringanga bisatu. Nga mbijja ku story, sina story, naye omukyala bamuyita Olivia. Kyemmanya ajja kuba alaba programu eno ne ku live ezo bakwali. Olivia yankubidde essimu naŋŋamba kuba yankubidde ng'ali mu kulaba programu zaffe ze twali tukola. Naŋŋamba tufunye ekizibu nti tufudde nnyo ku bakulu ne twerabira abaana abato. Naŋŋamba omwana we bino bye bagulira abaana zitaabu ebyokuzannyisa bino yamugulira kitaabu ekyo n'ateekamu ne manya parental guidance nga we balina obikola mbu omwana aleme kulaba byatalina kulaba. Omwana yagenda n'adownloadinga app gye yadownloadinga simanya oba AI biki ng'omwana atandika kunyumya na app. Bino ebya AI ebyazze. AI mbu ng'omwana atandika kunyumya na app etandika kugamba mwana bintu. Abeera mu kisenge agalola omwana aseka yekka, omwana ayogera yekka n'atabitwala ng'ekya buli wamubuuza agamba ndi mukwogera na mukwano gwange. Kati until recently aŋŋamba era yeebaza Mukama nti we yagenda mu kusaba n'okusiiba badde mu kusaba n'okusiiba I think for a week. Agenda okuddayo waka ng'omwana si musanyufu yenna atudde mu ntebe alinga ayagala okukaaba. Amubuuza kiki, omwana amugamba mami waŋŋamba buli kituukawo kyenkola ku taabu yange nkugamba naye waliwo bye mbadde nkukweka nti biki ng'amugamba. Omwana agamba ono omuntu gw'abadde anyumya naye ono omuwala
n'erinnya ndyerabidde kuba nayogeddeko n'omwana agempa ku mwana nenjogerako naye n'erinnya ne baliŋŋamba abadde ajja omuwala AI ajja n'asisinkana omwana mu ddiiro yadownloadinga ka app AI era agamba omwana amubuuza nti leero azzeewo lwamugambye amubuuza leero mukwano gw'oyo gw'oyita mukwano gwazze naŋŋamba azze emirundi emeka ena nga maama talaba ne kamera teziraga nti waliwo azze tewali n'amubuuza abadde atudde wanti mu ntebe wano nti wamusemberedde nti wedda mpita musemberere naye simusemberera nnyo nti yakajja emirundi emeka nti yakajja wano ennaku 4 apu ompulira kakati amubuuza wajja mukola ki nga mugamba nti we yajja twalaba firimu babiri firimu ne bagiŋŋamba tayito naye nga womanyi nti obwongo bwange nange oba nkaddiye mbyerabira kakati mb'ono n'amugamba zibiriza firimu ogirabire mu bwongo afumintirize alowooze ku firimu omwana azibiriza maama amubuuza walaba ki nti yalaba weyahawusi ng'azibiriza ng'omusajja akutte ekiso n'afumita omwana ng'afumita mwana ki yalaba mwana ye yalaba mwana weyazibiriza ati n'afumitiriza ng'ono gwayita mukwano gwe yamugamba ye yalaba weyahawusi erimu enzikiza ne kalayiti katono ng'omusajja ze n'afumita mwana okitegeera kati ne mugamba yo wakitegeera wakoze eki mbu maama akwata essimu wuliriza nnyo wano kuba njagala nsooke nkikunyonyole then kubuli we twagala tutambulire olunaku lwaleero nti maama akwata essimu agenda mu app teweerabira app eno we baba mbu banyumya si kwogera just kutayipinga ne kubulya kyoyagala webale nti maama ekyokumugamba nti oli yazze mu nnyumba kyamutiisa nnyo agenda ku app atayipinga ebigambo bino nti weesonyiwe mutabani wange tetukyakwetaaga mu nnyumba eno oli mwana wa sitaani mbu response app gyemugamba emugamba nti ekituufu kiri nti ndi mwana wa sitaani naye sikkaanya toseka pa musumba maama ennyumba teyajeganye nawulira nga ayagala kusuula ttaabu amugamba nti kituufu ndi mutabani wa sitaani naye sikkaanya na ebintu ebimu kitange byakola apu amugamba va mu nyumba yange ngenda kuyita omuliro faya mbu apa emugamba toyogera ku bya muliro mbu nayiwandiika faya apu nemugamba togira muliro sigenda kudda laba wooli mukunjo kya apu just era olunaddako nga tukomyewo njababulira erinnya lya app okitegeera erinnya lya app ate ennaku zino app nga zisusse kuba nayo nayogedde n'omwana ne mugamba app bagiyita bati yaŋŋambye erinnya era nja ddifuna era namugambye nyamba buyambi omukyalo oyo arekodinge ampeereze full gund at least ngiteekeyo osange enaayamba kati ekibuuzo kyange yawe njala tutambulire olunaku olwaleero tusuuliridde ekituufu kiri nti abantu abaana abato ate gwe mugigi omuki omupya omulokole yandikuzizza atya omwana wonna wootandikira manyi lwaki mukama wange omukyalo oyo gwolaba off air off camera ye w'abaana oyo gwolaba omulaba ne bwaseka abali ku YouTube tebamulaba apu yali etutta omwana ennaku zino baweereza ne bulinki
ate tebatya na basumba akateekayo ng'oli akabina kali bweno ng'akirabidde ddala ku profile yo kuliko pasita naye n'agamba kankamuweereze ataapingemu otaapingemu nga togenderedde kati ate abaana baba obwongo bwabwe buba bwagala okumanya kyova olaba eyo eba ntandikwa y'okutereka ku memori zaabwe so n'abakulu olabako kyolabye n'okita naye omwana amakinga sure okulaba ng'abaako kyamanya kyova olaba bwe twakulira twakula tulina lediyo ezo naye ng'oyagala okubuuza kiki ekiri munda buno obusajja ani yabuteekayo obusajja mu lediyo obwogererayo kati ng'okwata lediyo ya maamawo oba ng'ofuna ejjinja po anti tolina kasumulula olaba ani ayogerera munda obusajja buno obwogerera munda obwogera ebigambo bino byonna ne bukuba n'ennyimba buliwa ogenda okukebera nga temuli kasajja nakamu nga tekyayogera kiringanga twakula batugamba nti emmese bw'olugira erinnyo n'oliteeka olitadde n'ogamba ku maama oba taatawo emmese ekuwa ssente waliwo eyalikudde newaka eyo n'aliteekayo nga sirina ssente ali mu kuyombesa mmese nti emmese zaawano nga njavu naye namugeerireko eyo emmese zikyanoonya ssente so kyogezaako kugamba nti abaana abato baagala nnyo mmanya yes baagala nnyo okumanya ti obwongo bwabwe buba bugazi like memole yaabwe eba ekyali ntono ne kati ffe wetukulira otuuka eno olabana kati oba okyayagala onoonyereza n'emimole genda efunda bwe tulwokula kakati ate bo babakwata bangu nti kyakutta olwaleero ekimugenze mu mutwe ekyo kyagenda okuba nakyo emyaka gyonna ti memory eba akyali virgin kakati abazadde abali abatuulira n'abatulaba bino byebiro bye tulina okwegendereza ennyo abaana baffe biki bye balaba biki bye bawuliriza n'essimu bwe kiba tekyetaagisa kuwa mwana ssimu nga kisoboka kite anti kati abamu kwe basomera amasomero agasinga gatuteekaawo omanyi nti abaana abasinga okumasitabetinga bakutandikira mu masomero gye kiva najja n'akula nga gwe muze gukula eri alaba gundi akikola naye n'akigezaako nina omwana omulenzi kankubulyeko yalina abakwano be mwana mulenzi ali eyo sijja kwogera linnya lye yali ayogerako nange nanga musoma nkubuulire nina mukwano gwange gye twali tubeera gye twasomeranga nagendayo okubakyalira nga tumaze senior 4 nagenda obakyalira mu luumu mwe baali nga bavubuka bokka balenzi kati omuvubuka kyava ngamba yeggwe omanyi banywedde omwenge yeggwe omanyi okukiisinga omanyi okulomansinga omuntu onagamba sibitegeera namugamba jangu nkulage namutwala mu luumu omuvubuka tatandika kukwatira muvubuka munne amulaga nti bwoba ogira omukyala bwotire bweti ne kissing amaliriza amwambaze ekintu omuvubuka agamba nti njakira ku basajja bokka omukazi ne bwokola otya ne bweyambula n'oyimirira awo sina kyendaba naye bwe ndaba omulenzi kati no kankusesera lweyaŋŋamba timusumba mmwe ngamba laba mutabani waffe mukama asaasire bwabajja ali atusonyiwe naye musumba bwe mbamba laba gwe ne Sami nga muli ku gundi totandika biboozi byo naawe musumba nayagala okugamba ninga buli wekugamba bibeerabira yankubira essimu ng'ayagala kumutaasa ebyaddala nti olunaku lwe yaggula oluggi yali Kabaga e South Africa omuvubuka yasoma naye dda yamusanga eyo Kabaga ako namutwala ewaka nga bwomanyi tolina mulimu onoonya kwolandira ate bali baluddeyo nga muvubuka tamuteekamu kimubeera mutegedde omutegedde owe South Africa mutegedde nkutumiddeko mukama wange bannange ati yakyuka recently yaŋŋamba wamwasaba era yeebaza Katonda takyabiriko yafunye n'omukyala mwogere erinnya kasoke mbeera naye kweyo emboozi agamba mukwano gwe
yamuteeka mu bintu ebyo simanya massage simabiki si yoyo yabiŋŋamba yankubira naga nti nga bwe mbalaba n'essami mpulira tobiddamu yabiŋŋamba tobiddamu yabiŋŋamba era ebiseera ebyo wabajjukira namugamba mukama wange wekibanga wotyo wobeera ng'otulaba toddamu tulaba okitegedde kale kati emikwano gino giba n'ebintu bingi ate egyo emikwano gy'oyogeddeko ku bantu bakulu kati lwaki njagala nnyo tubeere nnyo ku bato abato ndowooza nawe tugenda paka ku myaka nga 17 18 tuba tukyali mu bato nti sitaani talina kyayagaza bakulu amanyi waakwata ku bato bano omulembe oguddako era nadde njogera n'omukyalo ono ne mugamba nti omulembe guno ogulaba gwe tugamba nti mubi omulembe guno sitaani tagoonoonye kati yagoonoona bakya abakulu kati nga bato oba oliawo aba alina okubagayidinga n'obbasomesa tebaakola mulimu gumala nagamba naye ate wetutegendeeza kati ate omulembe ogugenda okuddako bano ebanga abadde bambala bumpi kati bagenda tutambula bukunya ejo nasanze omuwala muto ng'akagundi kakoma eno ng'akagira amagulu ne gakakuba n'empale erabika akabina agenda negamba no wetutuuze nga tawulira yadde obuzibu nga tawulira na mpewo awulira bbugumu lyerere awo wetutuuse kiva mu buto nti omwana mayindi ye obwongo bwe bukwata nnyo ate kyakutte ebiseera ebisinga takyerabira kiringa nga bwe tuba tuli mu tukola pepa bye wasoma bikomawo kitegeeza mayindi ye balina weeterese bw'otuuka mu kaseera ako bwe kati ekireeta olaba abantu abamasturbatinga asobola okukusanga ku makya ng'agenda ku mulimu ate ekiro bw'aba agenda okumasturbatinga n'agamba nti nasise ekifaananyi kya sami nga musisinkanye nga kyekyo mu bwongo kyaterekeddwa kati n'akijjayo wano n'akikozesa bwe batwe batukozesa ssebo ng'oyagala okumanya ebiriko tambula n'abaliko enzige ebuuka na nzige olaba n'abazungu baakiraba nti birds of the same feather kati nno nkuleetedde banywanyi bo mu nsonga zonna ezikwata ne tekinologiya Yoshitech Services bw'ova ku bano ogenda kuwangatto Yoshitech Services be baliko oyagala kukuzimbira website oba application olina ekyakubulako mu sisitimu ya kompyuta yo bano babinoonya ne babikomyawo oba kyewandiise data recovery tebakoma okwo Yoshitech Services era bakuyamba okulaba ng'olina obukuumi ku bibanja bye ebya intaneti kiyite cyber security services era nga bakanika ne computers bano nakugambye bannakinku mu tekinologi era nawe ayagala okwebuuza ku kintu kyonna ekikwatagana ne tekinologiya tukwaniriza oyagala cloud services network services oba software development naawe beekwate basangibwa Rubaga Road opposite Barbados Hotel okuliraana Trinity Christian Church bakubireko ku noti 7 noti 5 519 715 oba noti 787 996 667 Yoshitech Services empowered by innovation. ngenda kwogera ekintu kino nina mukwano gwange yankubira essimu ali bweru yalina muganda we wano muganda we agamba yali sigenda kale kwogera bifo waliwo omusumba mu kibuga omwo be b'amaanyi yamutwala baba ne waliwo bavubuka abeera mu ssomero ndoze bakola nga babbulooka amukwata amutwala ku church nti ewaffe omuvubuka ono yali tebali bulungi nnyo so bamutwala nti ewaffe tusobola okukulabirira tukuwa kino tujja kukuwa kino bamutwala ku church emwawo church emwaniriza etandika omuweerera fees batandika omushopingira ebintu omusumba senior pastor kyakola ku mizeejo ng'ayingiza abaana mu bintu ebyo tajja direct ye atuma ayogerera ku ntimbe
aba ku screen muleme mwekwaza message ezo waba agenda ziwa mu group kuba omwana agabe bamutuusa ku church bamuteeka mu zigroup zaabwe zigroup zaabwe batandika osindika obutambi obwo bwogambye naye era abusindika ye senior pastor kwane Uganda wano wali mwogere wali ontegedde omusumba kyakola amalo basindikira obutambi obwo abalaze nti buli kimu kirungi ono omwana yagendayo talina kyamanyi nga woogambye emyaka gikyali mito agamba ojjako mulaba obutambi obwo yatuuka ng'ebyaddala kati naye ayakira ku balenzi ontegeera ayakira ku balenzi kyokka agamba era yaŋŋamba nti abali ku kituuti bonna bonna mu kyaki eyo mbu nkuba nnanga simanya nze nkuba duramu simaa mwina abakuba duramu siwa oli omukyala gwolaba n'ab'ennanga webali nti eri ku kyaki abakuba ennanga abakuba duramu abakuba biki abavubuka era weetegereza akatuuti ke bavubuka naga bonna bali mu bikolwa ebyo era yagamba tiwe yagenda ku kyaki bamufumbiza ekintu kye ng'era amanyi n'essaawa zekijja kanisa y'amaanyi mu Uganda kati kanjogere kale sibayinza omutegeera wenkyogera era yagamba nti omusajja akkiriza nti omusumba naye ali mu busibe bamufumbiza ekintu omusumba senior pastor naye kennyini bamufumbiza ekintu kye kyayina so lwaki ndeesema ekyobusumba tobuzibu tubusanze ne gye twandiddukidde waafa agamba mukama wamuyamba n'adduka eyo kweyo kyaki alina gye yadduka endala sayidi zeeye entebe kati bo kye baakola nga kali ke twayogerako mu vidiyo zaffe ezasooka ti sitaani olumu kyakola akuggyako kino n'akuwa kino gwe nolowooza akuwonyezza kino naye akuwadde kino kati mbu we yatuuka eri baamusabira kituufu naaba nga takyagira nnyo takyegomba balenzi naye ate ne bamuwa ekikyala kye toseka muganda alina eribizi nti muzeeyi aba atudde ewaka muzeeyi atudde waka ali mu ddiira alaba tv agenda okuwulira mu kisenge omwana akuba enduulu omwana akuba enduulu kyogere aŋŋaanya omwana akuba enduulu muzeeyi aggulawo banna ebyenjogera bya ddala muzeeyi aggulawo asanga omwana we omwana alabira ddala alinga alina kyakola alaga alina kyakola naye muzeeyi talabawo muntu amala okwogera n'omwana amugamba nyina mukazi wange ajja wano buli ssaawa 9 nti obadde naye nti ye nti nga simulabye nti gwe tosobola mmulaba abo basumba kati muzeeyi yatamanyi nnyo bya Katonda atiirako nnyo mutabani we yamutambuza ewuwe atandika omutwala mu masabo musabo kati musabo ne bamuggyako kino ekikazi kyagenda ne bamuwa masturbation bakuswitchinga ne baconnectinga kati ekisinga okuluma akyeyagaliramu agamba biri nabiwona naye kino kimbeererawo era tayagalira ddala kasita oyogera ku kyaki emboozi ekomaawo lwa nsonga yagamba buli kizibu kyalina yakijja mu kyaki oyava eweeno yagenda mu kyaki yoono n'amuwonya kino bamuwa kikyala tukoze tutya byebiro bye tulimu bye nagamba abantu
nti ebiro ensi lwegenda okubanga kifuuse ekyenyinyalwa mu maaso g'abantu ne maaso ga Katonda kyetulimu. Olwaleero n'abantu gye basuubira okuddukira essuubi lyabwe gye liri olwaleero abasumba ebyobwakatonda abamu babivaako. Kyova olaba ŋŋamba nnyo abantu nti si buli gy'olaba kkanisa oba si buli w'owulira bakuba jazzi tululutulutulu batendereza tibatendereza Mukama. Abamu batendereza birala. Bali ku mizimu basinza. Bali ku mizimu akati bazimbye ezikkanisa zigaggadde. Naye ng'ova eno opaala ng'oyingira ekintu okukyejjamu lutalo. Kakati ate ekkanisa bambi zino ezikyakula obukuzi ze zirimu Katonda ate zimu ezaakula nazo zirwanyisibwa kamala. Ezimanyi Katonda omutuufu nazo zirwanyisibwa. Kimu bibiri bagikuba, kimu bibiri babakunda. Naye ekikulu kye kino Bayibuli etugamba okukuza omwana, okukuza abaana mu kkubo nga ne bwe balikula, ekkubo eddungi nga ne bwe balikula kiri mu ngero, nga ne bwe balikula tebalirivaamu. Olwaliro abaana b'abalokole tubakulize mu kkubo ettuufu. Omwana muyigirize bwe basaba, omwana mugaana ebintu ebimu. Bw'onookimugaanira eno nga bukyali, bw'anaakula ajja gamba maama yaŋŋambako ku kintu kino. Nnyinza obutakigenda nnyo. Kakati tutuuse ku mulembe nga tekinologi atufuukidde ekizibu. Tekinologi afuuse ekizibu. Buli wamu, buli ssomero waliwo wifi, baana babeera ne smartphone. Buli woogenda wifi. Abasinga okumasturbating nga bakozesa masimu, bakozesa taabu. So kati akwata kiri kye yalaba luli n'akiteekawo, n'akola by'akola n'amaliriza, n'afunamu naye nga tamanyi nti bamufumbiza oba yeefumbiza ebisambwa. Kati yensi gye tulimu. Abazadde mbakubiriza tubeere bakalaativu eri abaana baffe. Naddala gwe omuzadde omulokole beera mukalaativu eri omwana wo. Omwana oyo bw'anaayonooneka kambabulire olaba taata. Obuweereza si buweereza buno bwokka nti tuli mu kkanisa n'empeereza. Naye n'obufumbo bwo buweereza. N'abaana bo b'olina Katonda yabakuwa obaweereza, oli muweereza. Buli w'obeera obuvunaanyizibwa buba bukuweereddwa. Obuweereza bwe buvunaanyizibwa buba bukuweereddwa nti oba oweereza era buli muntu olina okuwembalirira ku ky'oweereza. Kye ŋŋamba abantu era kye mbakubiriza abange bulokole bwegendereza abaana bo bye balaba. Ojjukira bwe nagamba omukazi eyali mukwano gwange eyaleka abaana bateddeko katyuni TV ya wano Uganda, ya musumba omu mu Uganda wano, n'ateerako abaana katyuni. Omwana yatuuka ekiseera nga takyasobola kwogera, yali atandise okuyiga okwogera. Wayita akaseera abuuza omuwala we, amubuuza adda ku ono gwaddako, amubuuza nti owaayi kiki omwana yabaaki? Omwana nga mugamba maama ekintu kyavudde mu TV kiddole ne kijja ne kiyingira ono. Omwana ne kimuziba nga takyasobola kwogera. Omusumba n'abasabira kino ne kigenda. Abirabye mu TV. Olwaleero TV zifuuse TV. Buli TV ne gy'olaba nti ya mulokole, olwaleero TV gye nagambye namadinaani oba abanani n'adimiini oyo ne mugamba eyo TV ki? Nagamba eyo TV gundi. Ne mugamba ya musumba nti musumba gundi. Ne mugamba sooka oleke. Nga ali mu kuyimba. Oluyimba lulinga lwa gospel ninga omukazi ali mu kapale na kaleega. Kiki kyabasaasaanya buli wakunkumula bukadde bwa mizimu na kwaka. Omwana abadde tayaka, omwana ngadda mu kasenge ng'atandika okuba embeekulo. Alinga alina omuntu. Mu Uganda wano TV ezikyasinza okubeerako abavuma n'okuwemula mu pulogulaamu ziri ku balokole, TV z'abalokole. Omulaba atuyingiddemu. N'ekkanisa kye kiseera tuzuukuke, ebiro biweddeyo ebyaddala Kristo ajja. Kati omulabe kyakola ayagala okutayiza omulembe guno. Ate n'ekirala omulabe kyakola, twagenda ku crusade Jinja lwe nasembayo okujja, lwe twasembayo okukola program ku Unique, twagenda Jinja. Ojjukira nga nanga crusade y'Ejinja yali y'amaanyi nnyo, abantu baali bati baali bangi ddala, abalokoka baali bangi. Ne twasangayo omuvubuka nali njagala mu connectingako abantu bano balabe. Omuvubuka oli ekkanisa eyo ye yamukwata, yali azze ku mission ku kyalo. Kola ki? Ngazze kutta bamutumi. Yayingira Luminati naye yamuyingira olwo ka Secret Society yakatunyumiza. Naye yayingira ka Secret Society ako mu ngeri ya WhatsApp bamuweereza
message ku WhatsApp ne bamugamba tu meeting mu kifo kino ne bamuteeka mu group kyovula si kirungi buli group kugibeera mu mulokole badduka mu group za Katonda mbu data mungi n'agenda mu yasenga ne kojja musenga kula ate neza senga ne kojja bazisasulira ate nga bazisa yes oba bagiyita membership oba biki ng'alina okuwaayo 5 gye naye mulokole wano n'okuwaayo mu charge nava ku ssente y'omulokole ssente y'omulokole enzibu sikyogedde age mazima omulokole bano bennyini abatulaba kimwanguyira nnyo okukwata ssente ogenda okwebuuza ku ssenga amaka gange tegatambula bulungi ompulira okubya obusumaali mu kawo age mazima nti amaka ge tegatambula bulungi okubidde dda ontegeera na senga n'amugiraya n'awaayo ne ku ssente kati wano jangu omugambe mulokole amaka go tegatambula bulungi nti mbadde nsaba tufukamire tusabe oba osobola osige n'okusiga nasaba dda ozanya n'abalokole kati be babatulaba okyali awo olaba ebivulu by'ensi ebyo n'omala oyimirira wali n'okwata ekitabo n'obuuza buli afuluma nga omugamba omuggyako interview gwani nakiganda plus weddira kinti kino olwa ddiini ki abamu bajja kulemerera okwogera amangu ago abafuluma mu kivulu naye ng'ekivulu ayimba muwemuzi n'ente agitaddewo wali abantu bagiraba mulokole n'acacyanca n'akuba dansi naye bwe bagamba nti kale gundi yategese mulokole munnaffe ye olokole bibowa buli wootuuka nga ku levo ng'ebyobwakatonda bikubowa manyi ogenze ebyobwakatonda tebirina kubowa lwampaka biyingiremu lwampaka biringa ebibowa naye ate gemaanyi ga katonda abantu bagamba nti byakatonda bibowa mbwera n'ennyimba zemuyimba tebamuzikolera mu situdiyo ki bano be babyogera sinze kati ulira kati olaba tetusobola kikola naye gwe senga obadde osobola oyimirira ku luggi wali nga saavisi ewedde n'ogamba buli alina smartphone tukebere mu search engine n'obagamba tayala kebera mu search engine teeka 1 ogenda kufuna ssente mpitirifu ye banne n'okebera oyinza okulaba pon X triple X 4 kati omala obagambe tukebereko ne mu nnyimba zo z'olina mu ssimu anti omwana ava wano nga mamazo saba afulumaawo n'ateekamu buyafoni n'ateekamu ennyimba ze olowooza osanga mulokola ku lusozi segukwali mu kusaba gwe olowooza ali mwoyo anyeenya amaze okusaba anyeenya omutwe kumba ali ku laavu eddi so kati nze nsuubira nti let us walk the talk. Yes. Wobeera ng'oli mulokole. Beerera ddala mulokole. Teweerimbika mu bulokole. Abo bagenda kufa nnyo abeerimbika mu biro bino bye tuyingiddemu. Waliwo okufa okw'amaanyi okugenda okubeerawo naye nga bo kubanga omulaba akimanyi omuntu yali alidde ku makulooni bwe baawe essuubi ly'okuddamu ogalya ng'abadde aludde ogalya amaddu gaba mangi kati omulabe yakimanyi omuntu yali alozezza ku Kristo n'avaayo aba ayina omukisa 100% okudda olujja amanyi we luli asobola okugula kati kyakola takukkiriza kutuukayo alina kukutema butemi so kati omulaba agenda kukwata abantu Bayibuli egamba nti obuguma tobuguma onnyoguga tonnyoguga ndi kusesema Katonda agenda buuza abazadde abaana baabwe kankubuli omwana wo ne bw'aba yabaamuuka nga yabivaako ebyo bwa Katonda yabivaako kituufu wamulaga gyalya nga togenderedde okyalina omukisa gw'okwegayirira ku lw'omwana kati mwe abalokole nammwe abeegayiriza twegayirire ku lw'abaana baffe mu ggwanga Mukama ndaga ebisiyaga bigenda tandikira mu university ate nga byamaanyi bigenda kulya nga teri wa poliisi agenda kukwata muntu teri agenda netteeka lyayita ne tebagenda kubakwatako. Obulamu bunyuma obulamu buwooma
ekyo tekiriiko awakanya wabula obulamu bunyuma bulamu agugi mazima wuliriza nkuleetedde ekyokuddamu ku ndwadde ez'enjawulo ezituteganya mu bulamu gwe wamma ne tulema okweyagala. JS Medical Hubs bano bakugu mu kujjanjaba ebizimba mu lubuto, tujjanjaba hania n'abulira ddala otawanyizibwa ndwadde za lususu, ebimmonde ku matu, enkovu ezizimbye oba nsundo, byonna tubibuzaawo. Ate nno tetukoma okwo, era tujjanjaba ulcers, sukaali, pressure n'endwadde endala nnyingi. Abatawanyizibwa mu nsonga z'omukisenge nammwe tetubalekeredde. Tulina JS Body Cleanser nga bw'olinywa lino likamula obucaafu bwonna mu mubiri. Olwo JS Immune Booster ne lizimba obutafaali mu mubiri. Linyweko weetangira okulwalalwala. Ku JS Medical Hubs eddagala tukozesa lya butonde teririna bulabe yadde. Basebo ne bannyabo mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Yenze musawo John Sewanyana wano ku JS Medical Hubs. Njagala okujjukiza ekintu kimu nti obulamu buli mu ngalo zo. Byolya ku sowaani yo oba byonywa mu kikopo kyo bye bigenda okusalawo onaabeera mulamu oba onaabeera wandwadde. Tukuyita wano ku JS Medical Hubs tukujjanjaba endwadde. Jjukira nti ffe we tujjanjaba ensibuko, tujjanjaba cause, tetujjanjaba symptoms. Tukuyita jangu ojjanjabwa endwadde yo wano ku JS Medical Hubs ojja kuwona mu linnya lya Yesu Kristo. Amina. Tusangibwa Nansana okumpi ne Nansana Business Center oba tufune ku simu zino wammanga noti 7 bisatu nkaga mu 7 bisatu nkaga mu 2 oba noti 772 999 noti 29. JS Medical Hubs for health and skin solutions. Gwe muzeeyi ali mukundaba oyagala toyagala abaana be baliwo enkya gwe tojja kubaawo. So gwe mujiji ogw'enkya. Ekisinga okutawaanya abavubuka kye nazudde masturbation. Buli wamu ekyo kyo buli wamu kuba olaba n'onandaba oseka kize leka nkolere Katonda egyo emiggo mumanyi gye mugituusiza siriiko. olaba onandaba naye kenyina akimanyi mulokole era akkiriza nti mulokole naye era weyeggalira mu kasenge n'abaako byako Mukama nsaasi kino kyenkola saagala leka nkikole mugumu ogusemba bayiga neesanga nkikoze nange simanyi kinnya omwoyo atubeera obunafu. Amazima gali nti ate kye nalabye kasita oyingira ekintu ekyo okukivaamu. Twogere ku kintu ekyo tanye ekintu masturbation nzibu ate abaana baffe mubalabanga abatabikola. Tevalaba abazadde omwoyo gw'obwavu mubi. Bano abazadde ababeera n'abaana mu kazigo kamu abaana balina ekideveloping mbwongo bwabwe. Buli we mukola waliwo omuzadde yanyumiza nanga nti abaana bange nze nga simanyi musumba nti abaana baba beefula mbu beebase. Kumbe bawulira. Omwana abeera awo ng'awulira beefula nti otulo tungi nagira n'abulizaako kumbe awulira. Abamanyi n'essaawa olaba omwana yagamba nti batuka ekiseera nga beebaka n'emisana ng'omwana omulaba yeebaka misana kumbe alinda kiro afune kaova golowooza yeebase. Kati naye aba ayagala okubaako kyakola alabe ayagala otrayinga ku kintu kyemukola. Bw'aba tafunye mukazi oba bw'aba tafunye musajja kyakola ng'atandika okwezanyiikiriza mpola mpola kiri ekyo oyo kye kikusomesa. Olozaani asomesa omuntu lunaku lumu twali twogera ku bintu bino noŋŋamba basobola okubasibira mu luumu nga muli bato ne mukula naye ne wayitawo emyaka nga 15 oba 17 ne basanga ng'omuwala ali lubuto. Bannasayansi bakikola ssebo ne babasibira mu kazinga nga baliko bokka nga waliyo mazzi nga n'olulimi lwe boogera tebasobola kwogera nga bwe twogera nga bawulira bafulumya ddoboozi lya nnyanja nga amayengo bwegera nga bye boogera gundi yaabwe. Naye kiri ekintu nga bali omwana bagenda okumuggyayo omuwala ng'ali lubuto naye nga weebuuza ani abatuleyininze nti ani abatuleyininze. Tuwulira gwe musumba nti eriiso ligenda mu galubindi. Tuwulira nti galubindi tezigenda ku mmwa zigenda ku maaso.
kati oli n'avaawo ng'akimanyi kati abaana bw'atandika okwesanyikiriza mu nsi y'omwoyo ebikazi biri eby'omwoyo bw'aba mulenzi omanyi nti waliyo n'ebiri ebisiyaga ebintu byoyogera esebo ebizimu nga biri gyebiri esebo tolabayo bantu baloota ng'aloota ebisajja n'ebikazi naali yasobola otugamba ng'oloota ekikazi oli mukazi nga kyekikozesa bannange mwabalaba mutera obbiroota nga oli mukazi ng'era woba oloota ekikozesa kikazi esebo nga musota mukazi nga kisaanyi kikazi nga mbizzi nkazi nga nte nga kisa kakati ekyewunyisa kyekino nti kijja kikula kakati bw'otandika okwekwatakwatako bw'ota nti batandika bati tusomesa waayi anti mbadde mmanyi musoma mbadde mmanyi kyogenda okola kutulaga batandika bati atudde eyo maama ali eyo senga alaba omwana we ng'abitandise amanye kati yalumbiddwa tusabe tujja kubalaga maaso eyo gyakoma okwezanyikiriza mpola mpola kiri ekintu mu nsi y'omwoyo kijja ekikazi ne kimudda wano kyekimu tandika omugamba kati kino kati kola kino kati kwata wano kati tandika okweyisaako omuko engalo mpola mpola nekikutraininga waliwo kati abasoma ne masters mu ebyo nga bamanyi nga kikutera waliwo omwana yangamba musumanzi omanyi kye nakola natuuka ku level nga katanda kange nkubyemu omufaliso nkubyemu ekituli waliwo yabiŋŋamba nange ekituli naye nga kitunudde sayidi eriwo ekiti kigenda mu buwanvu nenkigogola bulungi nnyo nenteekamu akaveera bulungi nnyo nga ntaddeko supagulu nteekamu ebizigo nga ngenda tandika nemugamba wangi nangamba musumba kinemedeko oba wa at least yagamba nti olunaku lumu bagenda okuzimba okupoota gye yatuuka nga teri bufaliso nga balina sula wansi kyeyakola ku bizimbe byennyini ku kizimbe kye bazimbyeko bamulaba musajja mukulu musajja muvubuka ali mu kugira akatuli mu kisenge kozi kyamanyi kati nebintu ebyo biswaza nnyo biswaza nnyo nga sebo mu kisenge yangamba nti natuuka ku level ng'ekisenge nkikubyemu akatuli atuukirize ebibye nanga nti kuno kwonna singa ontunuulira kuno ku musajja mukulu kuliko emiswa gyonna gyonna gyagira ninako amabwa enkovu lwa nsonga kisenge nga mpulira njagala mpulira nkyetaaga kisenge so kati abaana baffe babifunidde nnyo masomero kyovulaga omuzadde beera mwegendeza mwana somero kiri omutwalamu waliwo essomero olwaleero taata ndyogerako wano mu kyaki mbadde ngambagamba abantu dayirekita w'essomero akuŋŋaanya bipaadisi by'abaana ab'obuwala n'abikola ki n'abikuŋŋaanya nga bavudde mu gundi ezo n'abikola ki ne bamugiriramu kajjuyisaako ebyo by'owulidde oba ebyogeddwamu episodi eno si birowoozo bya Unique Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.